Nga sinnaba kubaako kye mbagamba ku mbeera ya Dr. Jose Chameleone gy'alimu essaawa zino, kansooke mbawe ka vidiyo kano ate n'oluvannyuma nkomewo twogere ku Dr. Jose Chameleone embeera gy'alimu. Tali bulungi, yeetaaga ddwaliro, yeetaaga bujjanjabi. Kankuwa akatambi kano ate n'oluvannyuma nkomewo. Kakati eyo yembeera Dr. Jose Chameleone gy'alimu. Njagala okubuuza ekibuuzo gwe wenna alaba Twistok. Gw'olowooza Chameleone ali mu mbeera nnungi nga bw'omulaba mu bifaananyi, nga bw'olaba ka vidiyo ke nga bw'okalabye? Kakati Dr. Jose Chameleone ono is one of the legends we have in Uganda, and he one of the celebrated music artists Uganda has ever had. Oba kitegeera, no doubt about that. Naye ngaffe bannayuganda, ngaffe bafaani, bwe tulaba nga waliwo ekyenjawulo ekiri ku muntu waffe, ku celebrities waffe, tetuganze sigaana avaayo kola ki? Kubagamba. Oba okitegeera, sigaana avaayo kola ki? Kubagamba. Embeera ya Dr. Jose Chameleone si nnungi bannange. Bw'olaba ebifaananyi ebyo n'olaba ne ka vidiyo ke nkuteereddeyo awo, olabira ddala ng'omukulu yeetagamuko ku bujjanjabi. Emabegako ko tujjukira Dr. Jose Chameleone yagenda n'alwala. Kigambibwa mbu yafuna obuzibu mu lubuto era n'atwalibwa mu kyuma, nayeekebejjebwa ne bamulongoosa era yatereera. Naye tulaba ng'ate embeera ze ez'obuntu zookedde okuba nti ate zikyukira ddala. Oyo si ye Chameleone waffe gwe twali tumanyi. Kale kiyinza okuba nga alimuko ku myaka, nga akuzeekuzeemuko nga bw'omanyi, naye era waliwo wano abasajja abasinga Chameleone emyaka. Bebe Cool alina emyaka 45, Bobi Wine alina emyaka 4, Chameleone 43. So ka difference y'emyaka ebiri oba esatu tesobola kufaananya muntu bw'atyo. So Chameleone ngaffe abamwagala, ngaffe abamwagaliza, tubale tusaba nti oba yandibadde yeekebejjebwa n'afuna ku bujjanjabi naye tali okke. Njagala nkulekere ekibuuzo gwe wenna ndaba ku Twistok. Wendowoozayo ku Dr. Jose Chameleone embeera gy'alimu oba gy'omulabamu, oba okitegeera opinion ematalinga mu nsonga zino naziddala nga kiba kikwatagana ku music legend nga Dr. Jose Chameleone. So your opinion matters. Wendowoozayo ate ejja kuba nti ate etuuka wala, oba okitegeera esobola okuba nti etuuka ne ku mukulu. Twistok for you. Ako nkabalekedde.